Mukama omulungi yeebazibwe. Mwasuze mutya mikwano? Neebaza Katonda ku lw'obulamu bwo gwakitutte okubeera ensonga, okubeera nti obeerawo ne tusaba, obeerawo ne tubeera mu maaso ga Mukama. Baaniriza nnyo abakeeze. Suzy, you are welcome. Caroline, you are welcome. Sylvia, thank you so much for rising up very early in the morning to pray, to talk to God. May God richly bless you. Yes, Rosette, you are welcome. Webale kubeera nti otuuse ate tubeere nga tusaba. As earlier on, as we said, this week tuli kutunuulira kye tuyita spiritual growth, and particularly tutunuulidde ebintu bye tuyinza okuteekako amaaso okusobola okupima n'okwekebera okulaba obanga tukula mu mwoyo oba nedda. So buvunaanyizibwa bwange okulaba nti obulamu bwange bweyongera okutambula ne Mukama, okutambula mu lugendo luno Yesu lwe yatandika n'ebigambo bye yagamba omusajja gwe bayita Nikodemu, n'amugamba okuggyako ng'ozaaliddwa omulundi ogwokubiri tosobola kuyingira bwakabaka bwa Katonda. So that's how we begin the journey, by being born again. We begin by being born again. Bwe tumala okuzaalibwa omulundi ogwokubiri ne tufuuka abato, babebi abakajja bazaalibwe mu mwoyo, abakajja bazaalibwe mu bwakabaka bwa Katonda. Bwe tumala okuzaalibwa tutandika olugendo olwo ng'era in the natural world as children grow, bwe tutyo naffe tutandika okutambula. Tuze tunulira the different measures, the different marks, the different milestones, ebintu ebyenjawulo by'oyinza okugenda ng'otunuulira n'ogamba nti am I growing? Nkyakula, obulamu bwange bukyeyongerayo, is there progress? Am I moving to another level? Ekyo kibuuzo kiba kikulu. Okay, today I'm still giving you another 3 points to look at, to examine during the day. You can even do a further study on the scriptures and so on. Olwaleero tugenda kusaba our prayer item. We are going to pray for children. Our prayer item will be children. I'll elaborate on that. Let's first have these points. Number 1, today, let's look at what we call our response towards authority, our attitude towards authority. Attitude yo oba attitude kyeki mu Luganda. Attitude, engeri gy'olabamu obukulembeze. How do you take authority? Engeri gy'obulabamu nkulu nnyo, oba engeri gy'obutwalamu. Waliwo viewing obukulembeze in the negative form, waliwo viewing obukulembeze in the positive sense. So attitude yezo zirevealinga either tunasobola okugondera Mukama oba tetusobole, olw'ensonga nti buli lw'otamanya, buli lw'otabeera na ndowooza nnungi ku bukulembeze, certainly era tojja kuba na ndowooza nnungi ku buli kyonna Mukama ky'ayinza okuwa as an instruction. So yensonga lwaki kikulu nnyo okukeberanga attitude yo, endaba yo, obukulembeze obutunuulidde otya. Ojja kutunuulira ekyawandiikibwa Ezekiel chapter, you go to Ezekiel chapter 3 verse 7, you look at it, and then our next point is we ought to look at how we master our thought life, engeri gye tufugamu, engeri gye tutuuka ku ddaala erifuga ebirowoozo byaffe, ebirowoozo, kubanga every battle is won or lost in the mind. Buli lutalo luwangulibwa oba oluluzinga mu birowoozo. In the mind is where
we either win the battle or we lose the battle. So how we master our thoughts, how we master our thought life becomes very important, because every battle is either won or lost. In the mind, buli lutalo luwangulibwa oba owangula oba owangulibwa okuyita mu mind. Ojja kutunulira ebyawandikibwa bino. Get some time. 1 Peter chapter 1 verse 13. Petero ekisooka essula emu olunyiriri olw'13. And then lastly, as we said, we give ourselves the 3 every day as we move on. Okay. Then number 3, by discreetly managing finances. Let's look at ourselves, how we manage finances. How sente bwe zijja mu ngalo zo, bwe zijja mu mikono gyo, weeyisa otya, because money involves conscience and character. Sente zikebera ebintu bibiri, conscience yo n'embala yo. Mulimu abamu sente zibagugumula, mulimu abamu sente zibajja mu mbeera, naye engeri gye tuzihandolingamu nawo wakulu nnyo, either at home, whether at work, either wherever, whether in ministry. How we handle money is a mark to check by ourselves to see, are we growing, are we winning something, or we are not yet there. Bw'oba tonnabeera, bw'oba tonnatuuka, kubeera nti character eyo ekubalamu, conscience eyo ogifuna, kaba kabonero kakulu ak'okwekebera. For that matter, you look at Luke chapter 16 verses 10 to 11. Ojja kutunuulira Luka essula ey'e16 olunyiri olw'10 n'olw'11. Ojja okutunuulira. You look at those verses as we examine ourselves, get time and get through those points and see how far have you gone, how far have I moved towards the journey of maturity as we grow in the Lord. Nga tukula mu Mukama waffe. Okay, as I told you today, we want to pray, but we are praying for children. Twagala kusaba nga tusabira abaana. We want to pray for children. Most of you are parents. Abangi kumwe muli bazadde. Abamu abaana bali Uganda, abalala abaana bali far different from the parents. Abamu abaana mwabaleka gye mwabaleka, abamu abaana mulina bwe babalekera, n'ebirala bingi abalala mubeera nabo. You stay with the children. Naye abaana olumu batuuka ku ddaala nga tokyasobola mutereeza, nga takyalina kigambo ky'omugamba n'akitwala, nga the only alternative you have is either to pray for them, oba okubakambuwalira n'obasuulawo n'oyogera ebigambo ebitakwatagana. Ekyo si nkola ya mukristaayo. As we are praying for children, twagala tubasabire, si kubeera n'amagezi bugezi, kubeera abagezi mu kiraasi, tetwagala kubeera bubezi nti balamu, n'ebyo birungi okusabira, okubeera nti tebalwala, okubeera nti bagezi, naye n'okusabira obulamu bwabwe obw'omwoyo. Bangi ku bo tebannatuuka ku ddaala lyakwatula Yesu Kristo kubeera mulokozi waabwe, tebannatuuka. Naye buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde okusabira abaana abo, omwoyo wa Mukama okubakomako, omwoyo wa Mukama okubaluŋŋamya, nti even when they grow up to the stage of accepting Jesus Christ as their personal Lord and Savior, babeere nga basobola okukikola, such that they can do it. So tubasabire emyoyo gyabwe, emitima gyabwe. One of my friends yali aŋŋamba, yali mu kusaba asabira abaana be, n'abasabira, naye abaawunzika essaala, nga bulijjo azza kukikola, abaawunzika essaala, omwoyo omutukuvu n'amubuuza ti nga mpulidde obasabidde okubeera nga bakula, obasabidde okufuna amagezi, obasabidde bagaggawale, obasabidde. N'amubuuza nti obulamu bwabwe obw'omwoyo bwo nga tobwogeddeeko, ebirala byonna obyogedde, naye obulamu bwabwe obw'omwoyo nga tobwogeddeeko. So
abaana beetaaga kusabira. It is our responsibility. Naawe atabalina basabire. Bayibuli egamba nti Ibulayimu bwe yali awaayo ekimu eky'ekkumi eri Merikizedeki, abaana be baabalibwa okubeera nti baali mu ntumbweze. So n'olwekyo pray for the children. Let's pray for the children. Abamu si g'obazaala but they are under your care. Bali wansi wa kasoli ako, bakubalwako. So tubateeke maaso ga Mukama tubasabire. Proverbs chapter 22 verse 6, Bayibuli egamba kuliza omwana mu kkubo ly'alina okkuliramu, ne bw'aliba akuze talirivaamu. Let the children hear you pray for them. Lwaki ne balikula baligamba mami yatusabiranga, daddy yatusabiranga. We balibeera stranded on the way, nga ebintu bibatabuseeko, nga wabaddewo bye batategeera, they will refer back to the God of their mom, to the God of their aunt, to the God of their senga, to the God of their uncles, to the God of that person, of that guardian they have stayed with. So buvunanyizibwa bwaffe, buvunanyizibwa abo abazadde gye muli. Ekyo mukimanyi temwetaaga na muntu kibagamba, naye waliwo omuzadde nga abaana bakukoyesa, nga bakutawanyiza nnyo to the extent tokyawulira nandasi ziyinza kuboogerako maaso ga Mukama. Then ate gwe oba olina kusooka kwekolamu mulimu, osooke oyige kye bayita okusonyiwa, ove mu bukyayi, ove mu busungu, osobole okuyimira. But Proverbs chapter 22 verse 6, the Bible says, train a child in the way he should go, and when he is old he will not turn from it. Nti omwana mutendeke okubeera mu kkubo ly'alina okkuliramu, ne bw'aliba akuze talikyuka kulivaamu. It is your responsibility. Parents, let me tell you, omwana bw'abeera between 0 to 6 years, awo skeero yaabwe ey'okutegeera, ey'okutwala instructions ebeera very active, nga osobola omugamba buli kigambo kyonna, buli kyoyagala omuteekamu okimuteeramu ku age eyo. Then stretching from 6 years to around 11, 12, 13, awo kasiiru bakaba bakasiirinze, abatakyatwala biva gy'oli, abanoonya discoveries, abatwala anoonya agattako okuva ebulala nga yabyezuulira, baba bagenze mu kwezuulira. So we need to pray for children. Let us pray for them. Njagala nnyo omusajja, you read onafuna obudde, get time and read Judges chapter 13. Njagala nnyo omusajja oyo ayitibwa Manoa, the father to Samson. Bayibuli egamba nti malayika bwe yajja n'akyalira mukazi we n'amugamba nti agenda kubeera olubuto. Manoa asaba Saara ng'abuuza ng'agamba nti malayika wa Mukama, ebigambo by'oyogedde bwe binaatuukirira, omwana, what will be the rules? What will be the mission of the boy? What will be the work of the boy? Omwana agenda kubeera ng'akola mirimu ki? Omwana agenda kubeera nga biki byeteekeddwa okwekuuma, biki byeteekeddwa. You know what is amazing in that story is the fact that the angel reveals to the parents what the child is going to become, the reason as to why the child is born. Bamubuulira the purposes to which the child is born. Naye lowooza mutubeera ku nsi nga tulowooza nti we've just come for the matter of just as like an accident, like because mom and dad met, so I'm here. No, God, by the time he releases me to come to this planet, there is a purpose for life. Wabeerawo ekigendero, wabeerawo ekirubiro, wabeerawo amakulu. Naye abazadde buvunanyizibwa waffe, as we cry out to God, let God reveal to us ti omwana oyo agenda kuba musawo, oleme mubonyaabonya na kugenda mumusomesa bintu biri far different from what he is meant to be. Ateekeddwa kubeera nti oyo gwolaba nti is a designer, oyo gwolaba muyimbi, is an artist. Ekyo kyagenda okubeera, oleme mulafuubanya musomesa bintu bitagenda mukolera makulu. You know, it will help us avoid misplacements. You know, bintu scenarios zetufunye where abaana nga basoma ne basoma amasomo ne bamala ne baziteekaawo ziddiguli magamba maama ebintu byo biibyo, taata ebintu byo biibyo. You know, but when we pray to God, God can reveal to us what is the way for those children, the purpose for life. Kiki Mukama kyabayitidde, Mukama kyabaleese okukola, and we will train them in that line, in that passage. So I want us to pray for our children. I want us to pray for our children. Some of them are teenagers. Teenagers ebibasumbuwa biba birala.
abato below teenage age bo bali after food, bali after kufuna kyakulya and so on. Teenage age banoonya, babanoonyereza kino nakiri, batakula kino nakiri, baagala kumanya. They are so inquisitive about all things. Emibiri gyabwe gidevelopinga features ze babadde batalaba. There are several changes that are taking place. Bibatawanya, bibatabula. Is there a relationship between you, a parent, and the child, that the child can entrust you with their secrets, with things that are troubling them, with things that they are suffering and wrestling with in their minds? So buvunanyizibwa bwo omuzadde, buvunanyizibwa waffe okulaba nti tubayambako in the process of developing, in the process of growing. Heavenly Father, I want to thank you for today. We surrender to you, King of Glory. Tukwebaza kubanga otuwadde ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza kubanga otuwagadde bwagazi Mukama. Okutuwaayo omwaganyi ogulabika bwe guti, ne tubeera nga tusobola okubeerako mu maaso go, ne tubeera nga tusobola okusaba, ne tubeera nga tusobola okwogera. Mukama, olwaleero nga tujja mu maaso go, gwe yatonda eggulu n'ensi, ensonga gye tusitudde, ensonga gye tuzze nga twebagadde, y'ensonga y'abaana b'otuwadde. Tukwebaza olw'ekirabo ky'abaana Mukama. Tukwebaza buli lwe tulaba abaana tuba n'essuubi eri omulembe oguddako. Buli lwe tulaba abaana tubeera n'ekyokwebaliza ntugamba Mukama tatuzikiriza, tubeera n'ekyokwebaliza ntugamba nti Mukama tatumazeewo. Omuyinza w'ebintu byonna Mukama kyeruva tusalawo enkya y'olwaleero, buli musajja na buli mukazi nga tusitula amaloboozi gaffe ku lw'ensonga z'abaana Mukama. N'abo abatabalina nabo banaasaba ne bagamba Mukama, bwe binaatuuka mu biro byange eby'okuzaala ompenga abaana abavudde gy'oli, abaana abali trained in the way of the Lord. Mukama kyeruva tusaba enkya y'olwaleero nga tugamba Taata tukkirize ku lw'ensonga eno Katonda ow'eggye, ku lw'ensonga eno Kabaka w'abakabaka. Owulire okwegayirira kwaffe, owulire okusinda kwaffe, owulire okusaba kwaffe Katonda ow'eggye, ku lw'abaana Mukama, ku lw'abaana mu ggwanga, ku lw'abaana mu kkanisa, ku lw'abaana mu maka, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama golola omukono gwo gwe guba gukoma ku mitima gyabwe. Ayi Katonda ow'eggye, ng'abazadde olumu lwe boogera ne bagamba nti omuzadde azaala mubiri naye Katonda emyoyo gigyo weewaawo Kabaka w'abakabaka. Tukikkiriza ayi Katonda ow'eggye, nannyini ku lw'ensi gwagabe emyoyo, gwagabe emyoyo n'oganya ayi Kabaka w'abakabaka emyoyo ne gijja ku nsi. Mukama tuleeta ensonga eno, Mukama tuleeta ezzadde, Mukama tuleeta abaana nga tubawaayo mu mikono gyo, omuyinza w'ebintu byonna. Bayibuli eyogedde n'egamba nti abaana balinganga obusaale mu mufuko gw'oyo abalina busaale. Ayi Kabaka w'abakabaka, kyenvudde nsaba Mukama, kyenvudde nsaba ayi Katonda, ogolola engalo yo Mukama, bakomeko Katonda ow'eggye, be bakka mu nsi, be batuuka ku nsi kuno Mukama, bajja tebalina kye bamanyi, naye ebintu bingi ebibeegattako mu kutegeera kwabwe, ebibeegattako mu magezi gaabwe, ebimu ebibawabya, ebibajja mu maaso go, ebibajja mu maaso go ne balemererwa okutegeera. Mukama wange tusaba abaana abatannalokoka, abaana abatannakumanya, tubawaayo mu mikono gyo Mukama, tubawonga gy'oli ayi Katonda, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nannyini ku lw'ensi, ogaba amagezi, ogaba okutegeera, ayi omuyinza w'ebintu byonna, obulamu bwabwe obw'omwoyo bafune entiisa yo. Ayi Kabaka w'abakabaka, bakwetegerere Mukama, nkwegayiridde omwoyo omutukuvu, nannyini ku lw'ensi, tuteeka abaana gy'oli, tubasarendalinga Mukama, tuwaayo obulamu bwabwe, tuwaayo amagenda gaabwe, kyonna kye balina okubeera Mukama kiri mu mikono gyo, kyonna kye wabateekerateekera Mukama kiri mu mukono gwo. Kyenvudde nsaba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, nga nsaba nti Mukama taasa amagenda gaabwe Mukama, taasa obulamu bwabwe Katonda ow'eggye, toganya bubi kubabaako. Bayibuli esomeseza n'egamba nti bamalayika baabwe batunula mu maaso ga Katonda emisana n'ekiro. Kyenvudde neegayira Mukama, kyenvudde nsaba ayi Katonda ow'eggye nti Mukama ku lw'abaana eggulu lireme okusirika. Mukama ku lw'abaana okwegayidde Katonda ow'eggye baleme okuwaba, baleme okwonooneka Mukama, nkwegayidde omwoyo omutukuvu, golola omukono gwo koma ku magezi gaabwe. Gwe mukwano gwange asaba, tosirika busirisi, towuliriza buwuliriza, naye kino ky'oba okola, baatula amannya gaabwe, basabire bwana ku mwana, baatula amannya gaabwe mu maaso ga Mukama. Buli omu ng'omwogera ssekinnoomu, buli omu ng'omwatula mu maaso ga Katonda, buli omu ng'oyatula obulamu bwe, amagenda ge byalina okubeera. Musabire
Katonda anayamba, Katonda anawonya, Katonda anataasa. Ayo muyinza w'ebintu byonna. Ogwo gwe mulembe oguddako. Eyo y'ekkanisa eddako Mukama. Okwegayiridde Yesu, okwegayidde ku lw'abaana, okwegayidde Katonda ow'eggye, omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo we batulemeredde, waliwo we batulemeredde Katonda ow'eggye mu nkola zaabwe, mu nneeyisa zaabwe Mukama. Ayi Katonda ow'ekisa, batanga bitutabuseeko, nga bitutabuseeko Mukama. N'abamu ne babisuulawo, n'abamu ne babivaako, ne bagamba abaana nabamala, agamba abaana bannabaleka. Nkwegayidde Katonda ow'eggye, Mukama tubakomyawo, lubakomyawo Yesu, lubaali tulowooza nti ffe tunaabashepinga, twali tulowooza nti ffe tunaasobola, naye ayi Katonda ow'eggye, Mukama koma ku baana, mbateeka mu mikono gyo, obasisinkane abali mu maka Mukama, obasisinkane abatulugunyizibwa, obasisinkane Mukama, obasisinkane ayi Katonda, emitima gyabwe girema okuzirika. Waliwo abaana nga gye babeera nga batulugunyizibwa, bakulira ku migo n'okulya obuli emmere nga bagiba mu mawaka. Nkwegayiridde Yesu, nkwegayiridde Katonda ow'eggye, omwana nga na psychological torture, maama yamulekawo, taata yamulekawo, naye nga we yasigala, nga buli kintu kyonna, buli kalimu konna nga bakatikka ye. Nkwegayiridde taata, gwe Katonda alaba mutyama, Katonda anyiga emitima, bakyalire nkwegayiridde, kyalira obulamu bwabwe, kyalira amagenda gaabwe. Aye omuyinza w'ebintu byonna, olwaleero Mukama okwegayirira olw'abaana baffe Mukama, olw'abaana ayi Katonda, omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo abo abatalina mwogerezi, waliwo abatalina mwaserezi, nga tebalina ayamba, nga tebalina ayogerera, nga tewali. Yesu beera eddoboozi, yogera eddoboozi Mukama, beera eddoboozi ku lw'abaana, beera eddoboozi nkwegayiridde, beera eddoboozi Mukama eryogera ery'emmeme zaabwe, eryogera Katonda w'eggye okubazzaamu amaanyi, balema okukyawa obulamu, balema okwewa obutwa, balema okubula Mukama, balema okwewaggula. Nkwegayidde Katonda w'eggye, Mukama wange golola omukono gwo eri abaana, golola omukono gwo ayi Katonda w'eggye, abaana b'eggwanga. Waliwo abasula ku nguudo nga nawe okusula tewali, nga n'ekyokulya kibula. Nkwegayidde Katonda omulamu, nkwegayidde omuyinza w'ebintu byonna. Taata tubateeka mu mikono gyo abali mu zofaneegyesi, tubateeka mu mikono gyo abakyataayaya ku nguudo, tubateeka mu mikono gyo abasuuliddwa mu byalo, tubateeka mu mikono gyo nga tusaba Katonda w'eggye, beerawo okubeera eddoboozi eryogera nabo Mukama, eribagamba nti wakyaliwo essuubi, eribagamba nti wakyaliwo ensonga ey'okubeera omulamu Mukama, eribalaga ayi Katonda w'eggye nti mu maaso eriyo obulamu. Nkwegayiridde Yesu, yegwe gwe ndabye Mukama, ng'oyimusa abaali baaganibwa, abaali baasuulibwa, be batalowooza kuba n'amakulu, be batalowooza kuba na nsonga, ng'obawanirira Mukama. Naffe gye batuteeka, oteeka abaana mu mikono gyo, obaganya kubula, naye leka bakumanye, naye leka bakwetegerere. Yogeranga nabo Mukama, yogera nabo mu birooto, yogera nabo Katonda w'eggye, oddaala erya ssekinomu nga bwe bakula Mukama. Lokoowola ayi Katonda w'eggye, leka omukono gwo, leka ekisa kyo kibe bulungulule wakati mu maggwa amangi, wakati mu bisomooza. Nkwegayidde Katonda w'eggye, byonna gye bali Mukama, obukuumi bwo, omusaayi gwo gube bulungulule, gube bulungulule Mukama, gubeetooloola ayi Katonda, gubeetoolole Katonda w'eggye. Yegwe oba oluŋŋamya, yegwe oba oyamba Yesu, yegwe oba oyogera nabo, abaana tubayimusa atubawayo gy'oli Mukama, nga tubawayo gy'oli ayi Katonda. Yamba ayi Kabaka w'abakabaka, ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna, lwabaganya kwonooneka ebirondoola, ebigoberera amaanyi amabi agafugira mu bika, agafugira mu famire, galimu okubambala, galimu okubakomako. Lwobaawula Katonda w'eggye, oli endagaano zonna, endagaano z'amannya, lwobaawula Katonda omulamu, endagaano ze babayingizaamu wakati nga babatuuma amannya, endagaano ze babayingizaamu ayi Kabaka w'abakabaka wakati nga bakola emikolo, buli mikolo Katonda w'eggye be babeera nga gye bakozesa, be bateega nga bakyali bato, abo sitaani bateega, beyateegera ku masomero, beyateegera ku bifo gye babeera nga ye Katonda omulamu, ng'abamu Katonda w'ekisa batanga balina bingi ebyabatuukako, naye nga babisirikidde, nga balumwa Mukama, nga balina ebiwundu, nga balina obubalagaze mu mitima gyabwe. Yesu, mbateeka mu mikono gyo, nga nkwegayirira Taata, ogaba ekisa, wabeerewo enkolagana wakati w'abazadde n'abaana Mukama, wabeerewo empuliziganya. Nkwegayidde Omwoyo Omutukuvu, nkwegayidde Katonda w'eggye, obakubaana Mukama, obakubaana ayi Katonda. Yamba omuyinza w'ebintu byonna, yamba ayi Kabaka w'ekisa, yamba ayi Katonda omulamu, owanirira obulamu bwabwe Mukama, owanirira amagenda gabe Katonda w'eggye, owanirira obulamu bwabwe Yesu, bafuuka ekyo ky'oyagala babeere, babeere ekyo ky'oyagala babeere, gye wateekateeka okubeera, ekyo kye baba babeera, gye wabaleetera mu nsi, ekyo kye baba babeera. Bikula amaaso gaabwe, bikula okutegeera kwabwe,
bekula emyoyo gyabwe bakumanye mukama katonda omw'amazima lugana abaana baffe ogenda mu busamizi lugana abaana baffe ogenda mu bulugu lugana abaana baffe okugenda mu maddiini agatasinza katonda oyo yatonda eggulu n'ensi mu linnya lya Yesu omwana atonda obulamu kirumira kyabo balagaze okutuuka omwana wo omwana nga gobadde mu kristaayo nga gwe waweereza katonda omwana wo nakeera ku makya ne bagamba nti yasiramuse omwana wo nakeera ku makya oliwulira otya muzadde oliwulira otya lwaki osirika lwaki teweegayira katonda lwaki tokaabirira mukama lwaki kabaka w'ekisa mukama gwoba otuyamba mukama gwoba otubeera oma ku magezi gawe oba ku mitima gyabwe gisaanuuse mukama emize emibi ekibadde gyayingira ekibadde gyabawamba ekibadde gyabasiba lwebeetewuluza mukama lwebajja mu njegere lwebajja mu buwambe lwebajja mu busibo obwo mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu ikwegayiridde Yesu waliyo omukazi alumwa waliwo omukazi eyeegayirira olwa abaana be mukama walira okusinda walira okwegayirira Yesu waliwo omusajja ayimusiza emikono ng'agamba mbakuwa ng'agamba mbakwesigisa bateeka mu mikono gyo bayambenga mukama byesisobodde bakolera yegwoba obikola mukama yegwoba obikola Yesu yegwoba obikola taata yegwoba obikola mukama lweteeka abaana mu mikono gyo lwesalindalinga obulamu bwabwe lwesalindalinga amagenda gaabwe ayi katonda ow'eggye abatuusa okufumbirwa lwebateeka mu mikono gyo abaana baffe mukama bafuna abaami abatuufu bafuna abaami abatuufu mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu ikwegayide katonda omulamu ikwegayide katonda ow'eggye mu nsonga z'obufumbo bwabwe ng'ebiro byabwe bituuse ayi katonda ow'eggye oli bakonectinga n'abagagu abatuufu n'ababeezi abatuufu mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu lwesaba omukono gwo gwe guba gubakulemberanga mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu ababadde delayed mu nsonga z'obufumbo ng'abaddewo amaanyi amabi ng'abaddewo ebiwakana ng'abaddewo ebigambo tebalina gye balaga ng'abaddewo ebiwakana lweyimiriranga abazadde lweyimira n'eddoboozi ery'obuyinza obw'omuzadde okusumulula amagenda gaabwe abo baali bakolimira be baayogerako ebigambo nga be babasiba lwebasumulula mu linnya lya Yesu lwesumulula abaana ab'obuwala lwesumulula abaana ab'obulenzi okuva ku njegere okuva ku bigambo ebyo ayi katonda ow'eggye lwagira obulamu bwabwe buteewe lweyimirira ng'abazadde lweyimirire mu buyinza obwo okusumulula amagenda gaabwe nga Yakobo bwe yayimirira n'ayita abaana be bayibuli egamba n'ababulira ebiriba baako n'ababulira eriba baako mu biro ebyali bigenda okujja mu maaso mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu naffe tuyimirira nga bannabbi okulagula eri abaana baffe okulagula eri amagenda gaabwe nti tebalibula balibeera b'amaanyi baliwangula baliraba ekisa kya katonda welibe banaalinnyanga okuganja kwa katonda gotuuleko obulamu bwabwe mu linnya lya Yesu omwana atonda omulamu batambawonga mu mikono gyo impunga Gabriela mu mikono gyo impunga Jemima mu mikono gyo witness masi muganza mbawaayo gy'oli mukama bayola mu linnya lya Yesu mbawaayo mu mikono gya katonda abaana b'obuwala abaana b'obulenzi abaana b'omubiri n'abaana b'omwoyo lwebasabira mu linnya lya Yesu buli kyonna ekitabakolebwa eri abaana b'omwoyo buli kyonna ekitabakolebwa mu bulamu bw'abazadde baabwe bwe baba baali bakolima ebikolimo tubikutula ebikolimo tubisazaamu buli kye babambasa nga bakyali bato bye baboogererako nga bakyali mu mbuto ne babambaza rejection lwekibambulako lwekibayuzaako mu linnya lya Yesu lwebambaza ekyambalo ekirala ekyambalo ky'okuganja ekyambalo ky'okukkirizibwa mu linnya lya Yesu buli maanyi amabi lugalagira okuta abaana okuta amagenda gaabwe mu linnya lya Yesu buli nkola ez'ekizikiza buli nkola ez'obuwonge lwezinuma mu linnya lya Yesu lwebatola maaso go ayi katonda ow'eggye webasinkane mukama webasinkane katonda ow'eggye rikozeketaya rimakayandalababa resetelelebaya rimakayandera rikozeketaya rimazentelebaya ribokoyanda rekozeketaya gwelokosa omujije mukama ogw'abaana batya mukama gwelokosa olw'omujije ayi katonda omulembe katonda ow'eggye datanga ogugolokosa abange tobayitako abaana bange mukama
Lebayita complicate. Lebayita Katonda Witch. Mubabona Cos. Mabana Tuara. Mulembo Gutako. Bawichi Samoka. Bawichi Sayakatona. Echikuteke. Echitana Wemokana. Imbawos and Mikonajo. Amagenda Gavi. Oh, Katonda Witch. Omisa Wentoriana. Mokama Wange Yamba. Yamba Bana Womoka. Gomukasi Joyarika. Gavarota Keroteriantis. Dora Kiramana Fokutewa. Nungia Yesana Tononamo. Dora Kiramana Fokutewa. Okubama Rujagere. Okubama Wambe. Okubama Wusi. Omoyo Amokama Foga. Foga Komakenda Gawi. Foga Koblamo Wawi. May you, oh God, touch their lives, touch their souls, touch their minds, touch the understanding. Masetele Gaya, Ricoseketaya, Rimakayandara, Siandarebasai, Ribokuyandara. Jesus, we need you. We need you, God. We need your hand. We need your finger that touches the mind of the children. Let the fear of God reign in their hearts. Let the fear of God reign in their minds. In the name of Jesus, the anointing of the Holy Spirit, may it touch them. The anointing of the Holy Spirit, let it come upon them, upon their lives. Maseketaya, Ribakayandara, Rekoseketaya. As the scripture say, in the latter days, I'll pour my spirit upon they that have flesh, and your children shall see visions. In the name of Jesus, Lord, let it come to pass as you touch them, as you touch them, Lord, as you touch them, Jesus. As you touch them, we commission them, we surrender them. May you, Lord, lead them in the way they should go. Let your goodness and mercy, let your goodness and mercy, my Father, I pray, let your goodness and mercy go ahead of them in whatever they do. Whatever we haven't failed to acquire, they will acquire. Whatever's hindered us, they will overcome. In the name of Jesus, I speak prophetically unto their destiny. In the name of Jesus, let the doors of nations open for their going. They'll influence nations, they'll influence multitudes for the glory of God. Wherever they will stand, the goodness of the Lord shall always appear. The mercies of the Lord shall always go before them. In the name of Jesus, Lord, we surrender children, we commit them into your hands. Father, may you anoint them with such a special anointing that will change our nation, that will change the church, that will change, oh God, everything that goes wrong. We commit them into your hands. Mukama basisinkane mukama, sisinkana magenda gawe, sisinkane memezawe. Oba wonye alikatonda, mumitegeji yitechiro, mubusalo bujechiro, bamutobalo sekeriroto, ngama gombe gasani, na yetu imiranga bazate, okubunizo umwa, oba magombe kubana bafe, gatugama tebagenda kufa, before their days, tebagenda kufa, before their days, tebagenda kufa, before their right time. We command the heads to close. Lagira magombo kekara, lagira njegero kuta, molinyere yesomana tondonamo. Blechibade chino nyamagenda gawe, blechibade chino nyoblamwawe. Dambo seke yamnara, reko seke taya. Raise your grace, oh my God, upon their lives, oh God. Let your mercies, oh Lord, abide upon them. We want to thank you, we want to bless you, Jesus. We thank you, we commission them into your hands. Let your goodness, oh Lord, be, oh God, always upon them. Cover them with the blood of Jesus. Cover them with your presence, Jesus. We surrender them wherever they are. Wherever they are, oh God. One thing do I know, that your hand is not to shut on door, my God. Orikatonda tazibirwa kubo. Yonna je bali mukama. Ne baba bali baba wadula. Ne baba bakenda gano se baba yingizamu. Renda gano y'omusaayi gwa Yesu.
tubajjayo mu ndagaano ezo, tubajjayo mu busibo obwo, tubajjayo mu buwambo obwo, mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Let their souls be set free. Let their minds be set free. We speak against the evil spirits ebibambala ebibakozesa wakati mu birooto ebisajja byebalota ebyentiisa lwebibaanamu amaanyi lwebagana goyoga ebitambo abaana ne batumeketa amanyo ne balogootana lwebibambulako mu linnya lya Yesu lwebiyusaayusa mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Abagolokoka nga aboogera nga balogootana ebyo byonna tubibambulako mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Bali abalina ebirwadde ebiri mu musaayi lwogera omukono gwa Katonda, the hand of God that heals, oh God, we declare that them be set free in the name of Jesus. Mukama babere batembe Katonda w'ekisa, babere batembe mu kye bakola, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwebaziza Mukama ku lw'enkya y'olwaleero. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you for your goodness. We thank you for your mercies, oh God. We thank you. We bless the children with the blessing of the Lord. May they increase. May they prosper. May they see and have a personal relationship with the Lord Jesus Christ. We thank you. Webali Mukama. Webali Yesu. Mikwano Mukama bawe nnyonnyini ddala omukisa. As you feel the Spirit still leads you and you have time with you, it's okay. You can continue to pray. You can continue to cry out. You ladies, I will question you. You ought to continue. You know the pain of a bath pant. Mumanye ekisa bwe kiruma. Obubalagaza omwana oyo ng'awo yonoonese. Ng'abuze, ng'atusyeko obubi. It is the same pain that comes back to you. Fathers, learn to pray for your children. Jacob called his children and blessed them. Blessed his hands upon them. Fathers, do it. Mothers, do it. Guardians, do it. You keep speaking in their lives. God will pick those words and will affirm them and will cause them to come to pass. Friends, may God bless you. I love you so much. Amen. We are about by the coming Saturday, that is coming Saturday, Sunday, not this Saturday, not the Saturday of tomorrow, but the other Saturday, Sunday, we'll be beginning our Bible study. Prepare yourself, and we'll be beginning with the book of Hebrews. We'll begin with the book of Hebrews. We have a theme that we want to know Christ. So as we are doing our Bible study, one of our drive, we are getting back to the scriptures. And we want to know Christ. Twagala tumanye Mukama, twagala tumanye Yesu. We want to know him. We want to know him. We want to know him, the power that is in him, the life that is in Christ. That's what we need to know. So we'll be doing it. We'll be the post is out, and then we are concluding on a number of things, and we'll be there that coming Saturday, the other Saturday, not this Saturday, but the other Saturday, we'll be beginning. Jakolanga sawa, that is sawem ko sawa B, ezechiro. So you can invite friends. Let us be there. I believe. Yes, you are gamanti. We muli manya mazima gali bafuula ab'eddembe. May God bless you. I love you so much.